Abalabe baffe abagagano TV, nga bwe twakugambye nti olunaku lwaleero meeya eyali meeya wa Mukono Municipality, nga ye George Kagimu Fred, yategese ekijjulo wano okuwa bannamukono ekijjulo okulaba nga bagezaako okumuyambako mu ngeri zonna okulaba nti nno batambula bulungi ne kampeyini zino. Ndi wano n'abawagizi ba George Kagimu, naye njagala kwogerako n'abamu ku bawagizi bano. Ndowooza ntandike n'omukyalo ono ambuulireko kiki meeya omusuubiramu ki. Erinnya? Erinnya Nakasujja Prosi Mulungi. Honorable Kagimu musuubira mu buwanguzi bwereere, kuba nekyayogera akyogera kitegeeza musajja mulungi, agenda kuba muweereza mulungi eri abantu. Ye muntu akolaganika naye ng'era omuntu gw'osobola otuukirira n'omunyonnyola nti kino kiri bwe kiti ne bwe kiti, n'akuwuliriza. Muntu w'abantu, ssebo. Kale katufuneyo ku muntu omulala wano tulabe kiki. Kagimu afuuse ensonga wano mu kibuga Mukono. Twagala kutereeza kibuga Mukono, twagala kununula Mukono, twagala kujjawo kakonge akalemedde akasibye enkulaakulana y'e Mukono. 2026 tweta Kagimu mu palamenti. Eno protest vote NUP yeyagirangirira, naye kuno mugenda giraba nga Mukono egenda kukola Mukono protest vote. Nambooze, tukukoye Mukono, tutwala Kagimu mu palamenti. Twagala nkulaakulana, osibye enkulaakulana. Buli kiteeso ekiyamba Mukono okasuka ttale, naye bikuyamba ng'omuntu n'oyisaawo. Tukulaba ate tukukooye. Maama kukuno gyendi, ssebo, oli otya, ssebo? Sikulima, nze mpulira obusungu. Awoza awoza Museveni agende myaka Obuzibu bwe 20 mu tubadde Parliament. nabwo emukono, bwe twagala mwami Kagimu atuyambeko, ensonga y'ebyenkulaakulana eno ebadde yeesibye nnyo. Yensonga lwaki tusindika mwami Kagimu akole ki, atereze mu nsonga eyo. Tetuyambiddwa nnyo mu bintu bino ebyenkulaakulana biki. Kale ne kye baba baleese kiremesebwa bulemesebwa. Kuba bagezaako kutukolera paaka endala Mukono awo wagaziwe, ekyo kyalemesebwa MP waffe eyaliko ebiseera ebyo. Kyova olaba abantu bagamba nti Nambooze bamuvuddemu. Nambooze wemutwe mumuvuddemu, maama? Munnange, kasita omuntu abeera nga takutwala mu maaso, era oba olina okumuvaamu. Ensonga lwaki twagala mwami Kagimu agende mu paliyamenti asobole okubeera nga atusakira, tulabako we yali meeya twalina kasasiro emmanju wa Sombe, naye essaawa ya leero we yabeera meeya twalabawo enjawulo. Naye kati we tunaamusindika agende mu bwMP, agenda tusakira naffe ekibuga kyaffe kikulaakulaneko. Bw'oyita emukono n'otuuka e Lugazi, oyinza okugamba bannange ng'ate Mukono eruddewo nnyo, naye katutwale ono wabeerewo enkyukakyuka mu Mukono. Maama, gwolowooza Kagimu alina kyagenda okyusa mu kibuga Mukono? Kyamaanyi nnyo kyagenda okukyusa. Ekisookera ddala, Kagimu jju era yamanye ebituluma emukono. Bwe yali ng'ali meeya yatukolera bingi, era tukiriza nti bw'akomawo nga MP agenda kukola nekisingako. Ah, kanjogere ne munnakibiina kya DP. Ono ye tumumanyi, takyukakyuka. Nambooze mwamuvaamu? Gye lya Kabaka Serunkuuma Ronald. Emyaka 20 tubadde ne MP ng'ayogera okwogera akukoze bulungi nnyo, ayogedde. Kakati twagala akola alobi ng'asakira ekitundu kya Mukono, ekibuga kibeere nga kifunamu kikonkone, tufuna omuntu agenda okukonkona ofiisi z'abantu za ebibuga, ekibuga kikulaakulane. Twagala MP agenda okulobinga n'okufaayo ku nsonga za Mukono. Emyaka 20 oli agimazeeko ng'ayogera, yayogedde, tumufunyemu mu kwogera. Kati twagala omukozi agenda okuleeta enkyukakyuka. Amannya n'eddoboozi, Namutebya Irene. Nze ŋŋamba Kagimu bwe tunaamusindika mu ofiisi eyo waggulu ajja tusakira era ajja tukolera, kubanga Mukono tuli wansi nnyo nnyo nnyo. Ekitasaanidde Lugazi ekulaakulanye lwabakulembeze abalungi, naye Mukono tudda buzzi mabega. Era bwe tunasindikayo Kagimu, ajja kukola ki? Ajja tusakira. Manyi nga Mukono ejja kukyukakyuka. Twetaaga nkyukakyuka. Yes, mwe abalabi ba Gagano TV, ndi wano ku Colin Hotel wano e Mukono, era mu kyeggulo ekibadde ekisufu ennyo ennyo ennyo, Honorable George Fred Kagimu kyawadde bannamukono, mikwano gye. Anyway, abantu sigamba nti no wano wabaddewo ba DP bokka, wabaddewo abakulembeze ab'enjawulo abaagala okwesembawo mu bifo ebyenjawulo. Bonna babaddewo okulaba nga bavujjirira George Kagimu, okulaba nga asiguukululayo omubaka aliyo saawa zino, Betty Nambooze Bakireke. Naye okusinziira ku balonzi, bakugamba nti Nambooze balinga abamukooye. So Gwagagano TV, nze David Musikalyankolo wano.